Mbalamusiza nnyo mikwano gyange nembebaza emirimu gye mukoze. Banange nkomyewo wano olwaleero ng'ennaku z'omwezi 3 okwogera ku kigambo ekikutte akati. Ekizibu kyeyongedde buli lunaku, ensonga zirinnya enkandaggo. Ensonga bwe zirinnya enkandaggo buli lunaku tugenda kukola ki? Abantu bangi banyiivu, tuli banyiivu ffenna abali mu Uganda n'abali ebweru. Naye nze mbadde nzize kuteesa ku kigambo kino ekigamba nti ababaka tebanditutte ssente. Nze nno ngamba bwe nti ababaka ate enteesa yange evuddewo, ti ababaka batwale ssente. Babadde batuufu ababaka okutwala ssente ezo. Mujja kumbuuza lwaki? Ssente zonna ezisigadde mu gavumenti nti zinaagabirwa abantu bazifunye? Ekyokulabirako, ssente ezaweebwa minisita, omukyala Ssaabaminisita, Bannayuganda bonna bafunye ssente ezo okugula emmere? Nedda. Bwe muteekawo ssente, bwe mwasonda ssente omulundi guli ogwasooka ne bagamba nti temuwa bantu mmere, musonde ssente muziwe mu gavumenti, gavumenti ezigabanya abantu. Abantu ssente ezo baazifuna nga zzeeyo mu gavumenti? Nedda. Bwe baba tebaazifuna nga zzeeyo mu gavumenti, singa essente ezo mwazirekera ababaka ne bazeegabira, tezandikoze? Ekyo kimu. Ekyokubiri, bagamba ssente zaagula mmotoka, ssente zaagula ki? Bannange, bwe tuba mu buzibu n'omwami wange nga tuteesa ssente kuva mu muzigo, tusonda ssente tugamba twefiirize tulye bubi tukole kino na kino. Abaami bakitulangira nnyo nno buli lunaku. Bw'ogamba omwami nti wategedde ennyumba twagikola ffenna, nti wagikola naani? Ssente nze nazipakasa. Kyokka jjukira nateekangako ettaffaali ne ngamba tulye bubi, tulye obutula, mukena gweyo, naye tusobole okuba nga tuzimba ennyumba. Era ne tuzimba. Ababaka beefiiriza ssente zaabaweebwanga okuva mu paalimenti zokka si ze baawa. N'abalala baakubwa emiggo okutuuka ku kufa nga bagabira abantu emmere. Essente ezaasondebwa okugulira abantu emmere. Abantu tebaafuna bijanjaalo, abantu tebaafuna buwunga, abaafuna obuwunga baafuna butafumbika. Nakati abalala bakyabulina mu nnyumba baabuterekanga ekijjukizo. Nnyina be mmanyi. Naye obanga ssente ezo ezigenda mu kirini tezikozesebwa, ababaka mubaleke bafune ssente. Bannayuganda nsaba mu nsonyi bwe bamunanyiigira ayombe musiimeeko. Ababaka nze ndabye wano ku mikutu wentudde, bannanga ababaka baguze emmere. Ababaka bangi nnyo mu bitundu byabwe bayambye abantu. Ababaka mu bitundu byabwe mubatwalidde abantu. Olaba n'omukyalo ono yakalondebwa jjo ennansana. Bamusuulira abakazi. Abasajja ba Uganda naddala obuvubukavubuka obwo bweyita obusajja ng'ate si busajja. Bukoze omukolo munene nnyo ogw'okubonyaabonya ki? Abawala. Gufunyisa abawala embuto. Bw'avuga pikipiki n'abeera n'abawala 8-10. Owulidde? Kati mu gundi ono luziikulamize COVID, badduka ku bawala. Bwe badduka ku bawala, natunuulidde omukyalo oli ne musaasira. Mukyala Nakitto, mukyala Maama Saamu. Bamusuulidde omukazi ng'alinganga ye yamuleeta mu kitundu. Kyokka nga olw'okuba kansala alina okumuyamba. Naye nga kansala ye alina okukola ekyokuyamba abagobeddwa. Owulidde? Oli n'asitula mukyala we n'amutwala n'amuteekako omuganzi ow'ebweru. Ekyo kikola. Bannanga ababaka bano balina obuzibu bunene. Kye njagadde okuleeta ekyokulabirako ekyo. Oba kansala kansala atannaba na kufuna musaala, bamusuulira abantu. Naye mulowooza ekiri mu maka g'ababaka bano abalimu amagezi kiruwa? Naddala ababaka abalondebwa aba Nuupu bali mu buzibu. Ndabye ababaka aba Nuupu abalondebwa bali ku bugubi. Era baguze emmere. Mikwano gyange munsonyiwe, abanvume nakikkiriza. Naye ababaka bano muleke batwale ssente. Kubanga bwe banaasigala ne ssente, nensituka n'ennumba omubaka wange ne mugamba nenjagala kunnyamba, kamuvunaane ng'omubaka nga tannyambye. Okusinga okuwogganiramu nga nkabira mu nzikiza. Gavumenti tetuyamba. Kati mukyala Nabbanja akutte ssente azigaba. Owulidde? Naye Uganda toyinza gimatiza mu ngaba gye bagabamu ssente. Fuwano we tutudde abantu bafuna ssente. Owulidde? Abantu bafuna ssente abatakola. Naye tebazigaba batyo nti buli muntu bamuweereze ku ssimu. Buli muntu bamuweereze ku ssimu. Uganda tennayiga system ya kugabira abantu byakulya. Ate bayala nnyo, abazigaba bayala. Abazigaba bano batopu gundi abali waggulu abo bayala. Baavu mu mitima, banaku. Owulidde? Tebayinza kukwata ssente gigabira muntu. Bannange mulabe mu mawanga g'Abarabu ne Bulaaya wano we tutudde. Baliisa abantu kumpi abasinga namba esinga obungi si bakozi. Batudde ku ssente za gavumenti ze balya. Era ssente omuntu ogenda ku akawunti n'osanga bamuteereddeyo. Olina gamu n'empola y'akasente, tebannaba kunteerayo ssente. Takola.
Meba namutera sente ku account ya jazifuna. Sente bazisa ku account. Bandi badde abantu aba government bakola system ennungi etuusa sente ku buli munna Uganda. Naye basalawo ziwereza ku masimu. Bwe muba mutudde wansi bantu mmwe abanenya ababaka. Mu Uganda abantu bameka balina screen touch ezesimu za screen touch bameka. Zibanawerezako sente. Mu Uganda ng'ogasa awamu bameka abalina amasimu agabeera ku service 24 hours. Naye amasimu ng'amasannyalaze ga gavumenti bameka bana Uganda abalina service y'amasimu ng'ebeerawo 24 hours. Ffe tuli wano bweru naye nza okukubira omuntu wo nga talinaako sente anateekako kyokka ng'ate gwamukubira gw'omuteereddeko sente z'alina okujjako ate ateekeko sente. Kati kyokola n'okubira ate omuntu omulala gw'omanyi mukwano gwe ataddeko akasente n'omuganda munengambira gundi agende ajjeko sente bamuwa akasente ateekeko agende ajjeko sente. Ndooza mukiraba. System y'okugaba sente Uganda tegirina. Temubimanyi. Uganda tebimanyi. Omukyala Nabbanja sente zagaba osanga zandibunye bana Uganda bonna ne bazifuna. Ne teri asobola kufuna sente zo kubanga engabanya ya sente nzibu. Ata eri waggulu gye ziva ku makoola banaku baavu mitima tebasobola kulisa bana Uganda. N'olw'ensonga eyo nze baneemuleka ababaka bafune sente. Gwekwata sikubo gende w'omubaka w'omubuulire ekizibu kyo ajja kuyamba. Ababaka bangi mbasiime ko baguze emmere. Ababaka bangi mu bitundu byammwe babawadde obuyambi. Owulidde nze mpulira n'abantu bangi nnyo abayomba ababaka ba Nuupu tebafudde ku baana abasibe. Nze nnyina ababaka bemmanyi nga baliisa amaka g'abasibe. Gattako ne Kyagulanyi yennyini nga baliisa amaka g'abasibe. Balabidde abaana amaka g'abasibe. Mu kusoma waliwo abaafayo ne bawayo ka school fees ku baana abo. Okitegedde bannanga akuba takutadde tabula kyakusuuza naye abantu bano babafunye sente yadde twabalonda tuleme boogerera bubi ntate bafunye sente bane sente emalamu efulula obukulu tusiima akatono ababaka bano ke batuwadde era nze mbagambe sente ze mugamba nti emiliyoni zezo zibawadde ababaka ebibiri singa bakutte miliyoni ze ne bagamba nti bazizze mu bantu ba bulijjo temwandizirabyeko. Leko omubaka gwe mwalonda afune emmotoka eneekola service mumuvunaane ng'omubaka. Omubaka ono mu mulumbe mbadde ekyokulabirako ye maama Nakitto, maama Sam. Tannaba na kufuna kasente ka bubaka takalina. Naye emitabana gyagonjola mingi nnyo. Kati singa anatandika okufuna omusaala aba alina okuzibikira ebituli by'amabanja ago. Owulidde abantu bangi temujja kulowooza nti tujja kubeera nga ku masimu buli ssaawa tuwulirize munnamawulire kyagamba nti baneemusondera ono baneemusondera ono baneemusondera oli. Sente za gavumenti ziraga wa? Mu gavumenti teziriiyo. Muleke ababaka bazirye. Nze nsazewo muleke ababaka bazirye. Tugende tulumba ababaka baffe kati nga bwe balumba Mama Sam. Mama Sam bw'anaafuna sente ezo nga zizze atoleko zaanazzaayo emabega. Kati nga mugamba nti kati alabika bulungi omukazi mumusanze alina ennyumba ye bw'ananyirira nti mulaba kati bw'anyirira ku ssente zaffe kwanyirira era temujja kujjukira nti mwakasukanga abakazi bammwe ebweru omukazi n'ababudaabuda. Owulidde sijja kumenya mubaka n'omu ali mu paalimenti naye ababaka namba esinga obungi egulidde emmere abantu babwe mu bitundu ssente ezo baaziba wagulira abantu mmere era kiri mu tteeka mu nsi yonna nti omubaka wa paalimenti yalina okuliisa abantu mu nsi. Nedda naye banne mukijjukire mukibale tuteekewo ddala ekintu kye bayita nti omuntu ajjukira tujjukire. Ababaka bano tubaleke bafune ssente tuleme kukwatibwa bujja. Owulidde ssente tuzibawe olw'ensonga naye banaakwata ebibiri ebyo bandiwadde katugeze nti omubaka wange mwami Sseggona bamuwadde miliyoni 2 taguze emmotoka okitegeera naye nze njakera ku luggi lwa Sseggona ewa Sseggona si wasibe nga nkonkona mwami Sseggona wategedde obwana bwange bufe enjala era ajja kumpa sente era Sseggona ajja kumpa emmere nakati sinaba kumukonkona ne Sseggona agulira abantu emmere mu bitundu. Sseggona ayamba abantu kanjogere ku mwami Sseggona nsonyiwa okwogerako ye mubaka wange. Owulidde mu kitundu ekyo nyina n'ababaka abalala mu bitundu ebirala naye kanjogere ku Sseggona erudde eno otegedde. Bannange mbeegayiridde ababaka bano bali ku buzibu tubakonkona olina gula ekikomera okufulumya emmotoka ebweru ng'abantu batudde mu lujja tebatuulangako ku State House ye ng'onootulira ne batakonkona amasasi bagende batudde ku lujja babakonkona amasasi. Ezo ssente bwe mugamba nti tebaziwa ababaka ba paalimenti taata maama ziweddeyo tojja kuzirabako. Mulabire ku ssente ze mwasonda ze bagamba nti ziguze bupikapu ne bupikapu obutatuukanga ssente ze mwasonda nti bagenda kugulira abantu emmere bagifune bameka abaafuna emmere ya gavumenti bameka abaagifunako. Muleke ababaka bafune ssente
tutandika okuteeka ababaka baffe ku nninga. Omubaka wa paalamenti omulimu gwe si kugabira abantu mmere, naye bambi bavuddeyo bavaayo ne bakola ekisoboka kyonna ne bakwata omulimu gwa gavumenti gwe yandikoze. Omubaka wa paalamenti yagukola. Muleke babawe ssente ezo bagule emmotoka ennungi, ate naffe tugende ku miryango gyabwe tubakonkone batuliise. Omulamwa gwange guli nti temuteeka ababaka ba paalamenti ku nninga lwa ssente. Nedda, mubaleke bazifune, kubanga gavumenti ne bwenezisigaza tejja zibawa. Muleke ababaka bano bazifune. Owulidde, ababaka abamu basangibwa ne ssente zaabwe nga balina n'amayumba bwe basula. Kati ng'oyo omubaka waffe alina ennyumba ye, alina amakaage, alina ebintu bye bingi byakola, alina eddwaliro. Abange kakati bwe tunamutya atubbye ate biki mujja kwekanga neze miliyoni 2. Seggona abadde alina emmotoka ze mwatambulira. Aza n'okuba nga tajja kugula mmotoka n'aga nti kanyamba abantu ba constituency yange, kanyongere mu ddwaliro eddagala oli bw'anajjanga mulwadde bamujjanjabe. Ebintu ebyo babikola. Bannanga ababaka tuleke mbassa ku nninga, tusiimeko. Mbegayide bannayuganda obutasiima butukola bubi, bwe tulaba ssente nga tuggwamu. Ate nga ssente zino bwe zinaasigala mu gavumenti emiliyoni 2 temujja kuzifuna. Kyo nkitakako n'omukono gwange nintekawo omukono bagutemeko. Temujja kufuna miliyoni 2 yawadde mubaka wa paalamenti, tezijja kuzifuna. Muleke bano ekinnomu bazifune, kubanga baba tazifunye ajja kugenda abagambe nti abayi ku akawunti yange saazirabye nga ye azisabanga ye. Naye mmwe temujja kufuna ssente ezo. Kati bameka abafunye ssente mukyala Nabbanja zaagaba? Twabazizaayo miliyoni 5 ku miliyoni 45 kwafuniseko miliyoni 5 nga bafuna senza mukyala Nabbanja. Ku miliyoni 45 essente zakuŋŋaanyizibwa bagule emmere ne bagula pick-up na biki, wakafunako bameka? Bannayuganda bannange musiimeeko kyekyo.